Ate mwatu ebimu kubifananyi oluvanyuma ate olwa YouTube otugana otekayo ka video atukuletedde ebifananyi ebimu kusasage ebadde saidiza wali kukitebe kya nobu ekamwokya ate mwatu polisi egezaako polisi n'amajje bagezaako okukugumbula abakulembeze aba nobu abadde bataddeyo ate okusaba nga bagezaako okujjukira abantu abatibwa nga 18 mwezi ogwa November mu biseera ebyakalulu. Ate mwatu kyopane z'ettanka n'amajje ate mwatu byonna bijjudde mu kifo kiri ekyannuupu ne weebuuza nti essaala zokka abantu ze bazze okusaba olw'abantu babe bwe bafiirwa ate lwaki okubaleetera obaleetera amajje obaleetera zichopa obaleetera ebimotoka biri ebyomuntalo. Abantu beebuuzizza ebibuuzo bingi naye ifaananyi nga w'obiraba abasajja bano bali siriyasi bagamba Bobi Wine osaga tugenda kulinnya ku nfeete naye ng'ate y'omukulembeze omutuufu Bobi Wine essaawa zino mu ggwanga erya Uganda talimu akyali wali mu ggwanga erya Kenya teyagenze okubaako engeri ate gye yeeyongera okulabisa mu